mukulikeyo nyo mukumula moko yakatwe gatako tucha agenda maso ne program buza Dr. Kalisa tuyane mukadde wafe Dr. Anas Kalisa. Dr. Insi ya feyo na mu Uganda wanu nenso kutwaliza awamu abantu bali mukwejaga boita ke wafe wanu mutu afikije mu makubo mu Kampala otambulya mugongo gwa muntu traffic jam afuse traffic jam abantu bejaga ola Christmas Muganda ofono oba mwanyi naze afswa okuva emityana agamati assalamu alaikum mwebali program doctor obusilamu bulamula butya omusilamu eyejagira Christmas na agula buli kimu awaka mu ngeri yokwefaananiza abatali basilamu ensiyo neri mukwejaga muketalo ka Christmas omusilamu naye wafunira ekinyegenyegi genda okuba enkota yetooka ajuguze enkoko ajuguze naye ne yejagira Christmas. Hafsa abuuza obusilamu bumulamula muti oyo yejagira Christmas nga abatali neefaananiza abatali basilamu. Niye bakyabogera ebintu ebyo ne Christmas onabiwuliddeko nga bagamba mbu wogulumiza Christmas oba okoze sheiki n'obusiraamu oyinza obuva kuba lunaku lwa busungu abajeemu ni mubusiraamu oba okafuwadde lunaku eggulu liyinza n'okugwa naye waliwo ebintu byolina okwebuuza first of all ekisooka Christmas nga Christmas naku za kuwumula munsi yonna naku za holiday olwaki olwokuba okoze omwaka mulamba kye kigendererwa kya Christmas era tulowooza nti abazungu bajja kugenda mu chaki siku za lunaku lwa Yesu Kristo omwana wa Katonda kyekimukuza kyekimukuzisa naye ffe twatulagira okukkiriza Yesu nga abasiraamu tumukkiriza nti ki ti nabbi wa Katonda bannaffe ne bagamba mwana we awo ntwawukana bwe twawukana mueko era kye tuteeka okwawukana mu kyokka tewali kirala kumuyita mwana wa Katonda ffe tugamba nabbi wa Katonda ekyo kye kitwawula kyokka ate balina hakka ebeerawo atali basiraamu okubeerawo wa nga bamuyita omwana wa Katonda enzikiriza yabwe yeeyo bwe bakitwala aye n'obusiraamu tetulinako mushikira busiraamu tetulina mushikira muki mwekyo ekiruwa dokita sikitegedde ekyokugamba baliba abanaswala okubagamba nti Yesu mwana wa Katonda tetukina mbuzibu tetukirwanyisa tubaleke bakyogere ate ono okirwanyisa you have to be careful wala tasubu alladhina yad'una min dunillah fayasubu llah adawan bighayri ilmi togezaako okubavuma n'ovuma bakatonda baabwe vako ono isa nabbi naye nabasanamu naki buli muntu yonna kiyesinza togeza osirika busirizi bagenda keep quiet bw'oba tolina bigambo birungi byoyinza kukozesa nga bigambo birungi byoyinza kukozesa baliki biveko bw'oba tolina hikima gyoyinza kukozesa dodi oba buli kyonaoyogera kyonna ajja kuzza omuliro avume Katonda avume nabbi avume Allah avume rasul ajja kuweza omusango mubi nnyo gweatanudde olutalo olwo ffe twabikkiriza nti gyebiri ngaabasiraamu netubagamba lakum dinukum waliya ddiini eyo esolution mwogere byemwogera byemukkiriza naffe tulina ebyaffe kati wekyoba olwonduka n'ogenda olumba kiki yanas mubadde ki atikukola daawa kimukoowa ntalo ani aga daawa bakikole bwati nanyini daawa aga togeza nabyogera baleke bwogere ebyabo yese nti ffeffekka batawaliriza laikraha fi ddiini eyo aya ffe tugirina ffe tulina lakum dinukum waliya ddiini mumusindana mu ddiini endala tebiriyo ekyo kimu poyinti eyokubiri abo abatugaana kaakati zino naku za kuwummula ffe tuteekateeka genda waffe abalina ewaabwe abalina ebyalo basiketibooli mwetuli musigale olini kaakati gwe
Tuwumule. Yonosigala kumulimo. Ah, holiday. Of Fabric course. Holiday. Aba ugele hivyo. Tiba ina minimo, by the way. Aba kama ti unakuru rumi. Unakuru rumi. Rurunji nyo. Mwogeleko kuzaya katonda. Ah. Mati wawogele kuru. Mwuna kutubabi yogele vyo kuzaza katonda. Kakati kono unyigo kusinga katonda enjini. Ati njogele jemjogele kumufu na mwumu sangu. Tutia. Wa ayeri la tasubula dhina wadona minduni la. Tumgeza ako okuvuma ababesi zibwa. Awatari katonda. Mm. Faya subula hada wamu. Bangu na wajamuvuma. Watu wena na knowledge. Mm. Wovuma omuntu novuma chitawe. Na vuma chitawe ni nyoko. Ani ya babiresi. Gwe. Simple logic. Mm. Ori. Mm. Na echo chimu. Omusilamu ajaguze. Jino. Na kuza kuumura. Za Christmas. Mm. Paka rumude ise January. Exactly. Mwe. Muna sigara mkora. Umusilamu tokizi wako. Kwa uvuge taxi. Ujivuga. Kato tuwa alaba chii. Ntuwa alaba nubagenda kusama. Onoronda mu. Badu so mese, tojivuga kuoru. Totunde nyama. Aa. Gwebucha. Toba wagida. Astaghfirullah alazim. Yenjiki izajeba. Bobo wa dotu. Astaghfiruka rabbi. Bobo tuunda kilo kumi. Eh? Christmas. Toyongi lako. Allahu mahadi kaumi. Faina na umlaya alamu. Katundarunga miyabantu wa fete wa manyi. Mm. Kari sasi la umma. Ni munga abantu wavu. Tuwagira abantu. Chintu chona chirimu kuwagira kuzaza mwana. Kilo zenya uwa dotu unda kumi toyongi la kuku Christmas. Kaka toja kura na sente. Ni business unazi garao. Kumi onyuko gende. Hopeless. Temuli maguru. Enna lillahi wa enna lillahi rajon. Katunda tuongere ilimu. Mm. Na okumanya. Mm. Ne abo basasire umma. Kati ulikuwa na choteka ubali mwebio. Bali bia kaya na. Kati tiba umule manasigala bakora. Tiba avuge awa taksi. Bashitasa avuga taksi. Tiba ganda wafiti watambuze batu. Bainu batambuze. Awa tunde nyama tiba ajitunde. Na awa tunde nte tiba avitunde. Awa matoke tiba ajakutunda. Echo chote geza. Iii. Gwe. Obo wa gide vuna kuhuru. Kakati nu. Singaba vio gira kuruwa ni wata wailiza dini ya fe. Iyo usiramu. Chari tu ya. Usiramu sivu ebo gamba kwa hibujo. Katika ankula ge. Mm. Okuma hivyo gira tumuli magaso. Tumuli na magezi. Mm. Echigambo Sunday. Iyo. Nye Monday. Nye Tuesday. Tuwabi kwa zesa. Tuwabi kwa zesa. Nema ni Sunday chichitegeza. Sunday. Iyo. Chitegeza. Chitegeza katuonda njuba. Lwa yunda kuruwa kwe sinzira munjuba. Mm. Katuunda wanjuba. Mm. Mande. Oyani. Muni. Muni de. Mande. Ne Tuesday ni Wednesday ni Friday. Yona. Bali bakatuunda. Bakatuunda. Haba wede ngori wa gamba ya uka wa ya sani. Neza tukoze senda kwezu. Wa nasra. Heri musulati. Yenani no ho wa. No. No. Eh? Bakatuunda avu. Kati bakatuunda. Naku. Kati situzi kwa zese. Tuzukozesa. Oh, iti wazukozesa. Tuzukozesa, ilaze tumaini. Kati loji kichi, elimu unakurungo, etalimu unakuruli. Ngoede banu ilaba katuonda, zetu wanga, ilamu, ilana uli uweruhu. Dokta, kunsongenu, omusilamu, ajaganya, aguze mmele, aguze amatole, aguze nyama, aguze nkoko. Aguze Christmas, hali. Takuziza Christmas, wanange. Ina mala amalu bini yati. Fidini ya februmumu kwa nagubake niya. Aulide, kakati Christmasi, esi yona genda kulia urunji. Kwa gamba Christmasi liya bubi. Hii, lunakuru wabu sumu. Mbolila hadisi. Maka, lunakuru wabu sumu. Ah, ah, sumu hadisi. Enjube, gulia gara kuwe ya saa ya saa. Buli, lunakuru wabu tuuka. Buli, weba gamba kato ndaza domwa. Echo chitufu. Na ye, liyari ya siza. Tiri ya saa. Rasulullah wa yajira tebiyari wo. Biyari wo. Aulide. Biyari wo. Look here. Kunakula Christmas. Mm. Abantu waberenga bulijjo babera. Ngenda ku nkulu engala ezikola ki? Mm. Ezibera. Bomba muina baganda mu bagenda akuselebratinga Christmas. Ahadu lahum. Nabiso salama yagamba tahadu tahabu. Ha? Mm. Muwe nyisiganye birabo.
mwagalane. Njako yongero kwa agarana. Aholide? Muwe bilabo. Omusilamu kwate, ekirabo kiwata ali musilamu. Yes. Muwe nkoko. Muwe. Asale ku Christmas. Watu mwagide. Atu mwagide. Chigo mwote lwa kusanyuka. Bili yawe, nguwe laku mdino kumwari ya dini. Kati kwa yagala kujefo singa kwe tarijo. Obaji ya wano kuwa na kufatua. Kati chino chankwara gana. Between me and you, as a human being, ngaba Uruganda, ngaba antu wala munga chichi. Kakati, na yewe akuwa virabo. Ngokora chifu. Mdiru wana wangi, ngu musilamu, singa ba mpade mele. Bafu mbi kukulisi maansi, ba mpereze mele. Ngo musilamu nkola ntya. Ndiye mmere ya Christmas. Nabi sallallahu alaihi wasallam baamufumbiranga mmere baamuwanga era yalyanga. Emmere yabo. Ye kakati lwaki lwaki onkumalira ebiseera. Soma aya. Aya gambe dia. Sura ki Maida. Katonda atugamba aya eyokutaano. Aliyauma ohella lakum tayyibatu olwalero tukirizibwa okulya ebirungi. Wataamu alladhina utul kitaba. Nyemere yaba bawewe ekitabo helu lakum halalikum we. Wataamukum. Olide. Helu lahum nyemere yamwe halali jibali. Aya ya ugera. Emmere yabali. Niwangu padiba jifu, baaji tekeze kuruna kuru. Mwibaza aziza kukatuonda, okusinga. Mungu azitukirizo jidia. Kurani ye gamba? Ye gamba. Aya ya kutano surati maina. Mwishitakete? Elaba chitafe, nga webali, bali ya wanaswara, tibasara kumpoko, obe mbuzi. Ora bagama tuwelezi Muhammad ajja tusalire ki enkoko ku Christmas zone naku atero Christmas lwataza lwatajire ndio culturally wano chimanyidwa bwekyo awulide kali bano babajja bonunifu abafe abaluwa abonunifu abasalafu abagaana ebintu ebyo byonna tebasomye Qur'ani tebasomye hadati Tuwasumia nabiyo ya watu warangati ya wantu wabo. Abatari wa zira. Mduwade tebi yawe. Mwangante yudini ndara. Siye. Hali kusume de Kurani. Na yudi achagamba bakuwe mele yawe jiiwe mchigo. Bakuwe mele ya Christmas jiiwe kudastibini. Tojiria. Astagfirullah lazim. Webuzebuzeu. La ilaha illallah. Ino aya. Kataji, kwa teji itajisalemu. Msia mbampise ngeende. Ampade dawa. You go. Provided. Ngeende uwendye. Gendo liye. Provided, ntikakasa ntimele yachi. Ya halal. Ndiyo mwanao ya geze na ajisara angawe the tradition. Yes, as in kukesho. Katiba na uwaje ni wagana ebimanyi domina dindi, bidharura. Jetuari tumanyini, fetu sare ebimbuzi zawe, fetu sare nkoko zawe. Aude, nubabivuma, na wendi wagana, then tuja kwenye sadidi. Kati, mushkele nubanga fitu kwa zeche. Doctor, bwaye yesalide, jisegede ya jisaze ya asaze ampereza. Kaya inza kuweleza nga ya jisaze. Bachimanyi. Bachimanyi nyo. Bachimanyi. Ya gamba, wamu genze kumbaga, wamu genze kuchina gamba. Tufune umusilamu. Toria. Peter yasaze nkoke. Bacho ugira. Bantu waramu. Elabu achukula vera mujirimu. Yaba mchamu. Yaba mchamu. Already. Na yetu ugeza nukati studia mire ya we. Aya ino wele. Nabi sallama ya jiri ya mire ya we. Omusilamu agende mbikujuko byabwe. Ebikujuko. Bategese ebikujuko, kuchakalanga haba vubuka bagende. Ekati unakute bagenda. Why? Especially che hili kuchino. Chino, lwelunakuwe basi ingia deo kutongo leza daka tu mwana waka tu ndaruwazari. Nena kugwabe ebikujuko vietu kiliza. Ebitari muku wemura mnyimba. Ebitari muku ambara welele. Ebitari kujia kwa chiti wacho. Mbi ugenda. Samu takenda kubichi. Ate bichi likuja. Bambala bwirire. Atena ugenze kwa mbala bwirire. Kata kumasa ala marara. Abo ingide mchi. Mubirara. Abo ingide mubikati. Ugenze yu konona. Nia mtapele bagenda kubichi. Nibesumira books. Nibesumira maulire. Tiba inatamu. Nibakulevi mbili mumiji. Nibakula research. Nibakula chini. Katikuwa kwa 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 k
Urebi kulebu hayo. Haramu suona agenda yonu. Ona yonu na yo. Gubo jia yo. Uya yonu ni yonu. Uya yonu na yo. Gubo kora chi. Gubo jia yo. Dokita, omusilamu singa aba aitidua. Kuna kula mulirwana wa mwise kukulisi masa agende. Baba mulete demele ajidie. Yes. Kakati, chishiti ato omusilamu kuyoza ayoza. Chishiti mulikandu. Okuyoza eza mulirwana mwebale kutuka kulunaku happy christmas happy christmas eti azalibwa naye wetegeza bogerevi namaze baganda bitubagagala sallallahu alaihi wasallam omsamu ayoza ayoza tani musilamu okutuka kulunaku nyo ari ngato oluganda runava echo china ku bujizi dokita oluganda runava enkolagana enkolagana emivawa kwa gambulu kuwana na uli munti ya natani musilamu. Yuhu wala nido musilamu. Atuwa. Walua, doktor, walua abasilamu abasusa. Nekulisi, ne baluni na yena atu imba. Munju. Christmas tree. Uwenu muhuze ruwache ate. No, tu Christmas tree no. Abo genze wala. Musilamu jiti imba munju. Abo genze wala Christmas tree. Neba na bewa mwe wa Waganda wa mwaguze Christmas tree ya milioni tano. Waganda wa fabawo. Abo warabu. Abo mgarfu. 5 million Christmas tree. It did the way you. Singa was in Africa and Wagulev, you have to be with him for a village, your daughter. They were our Susie Warner to Mamani. Singa to Adam Borabo. Last year, Dubai, Yadi Dubai by Emirates. Power Christmas tree, a million kumi. Is that door? Is that door? I never did Jaburaya. To a man to one of you before Kanamiti. And so on. I already did. But the Baguzi. I'm going to go to the house. Wakola bichichi wababagama tila yufta wa maliku madina. Tuwala kwa lafatu wanga maliku. Ali madina. Kakare madina mwari. Hii ya manyevi yao. Ya manyevi suonga za bantu. Hii. Ahalu maka adhira bishabia. Apo maka iba manyo obundu undu wawa. Obukubo kubo umbi kuwe. Iba bimanyi. Gwogena wagenzo kore mako bimanyi. Yo ingira yo vayo. Tupitegi. Kwa mwazo kubula. Ha? Therefore, ebanange ebintu baganda banga abakola fatu weze. Oba abakwate bikwate. Basasire umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabantu bafana mu Uganda. Family emu elimu abasiramu elimu abatibala tibali. Oluso oyogera yasiramu kayeka. Aba abantu bakafuza ku kitabwe. Aba bazalira ddala nga basiramu. Holiday. Olokuba ukanye naye mu mbeya. Kati idini yobujayi. Situjaagara. Tuwalia jaagara wano. Mujiruwa na huku la gana hivyo. Kwa chikachirimuwa sila mberele. Ngabu watali wa chikachirimuwa na swara. Mberele. Ne tukula gana. Katugubwaya gara gana kuzaza katunda. Yugo. Gwena mchachi yu. Uli mganda wangi ginda. Sina tabu na hu. Tulewe every single day. Uli mganda wangi. Zenangi ndi kangi ndi muziki kwa. Uli ne. Eyo chituwa saba. Yamatu wanachua wakura chimi. Chibawa bakora. Okay. Dokita. Jewe kulisi. $5 million. Edi Dubai. Edi Emirates. Emirates. Five. Christmas. Jewe vya nabia mweni vya waji timbi yuzi diamond vichi vichi. Jibata doku. Kati wa roganti ya obo nabaka fwade. Baka fili. Befa na njiriza. Baka wefa na njiriza ngorufuse. Dokita. Tugende wabu mganda wangono agamba. Agamba nduza. Christmas ali ku Salam TV. Alina film program wenu. Otegi du msilamu. Butabu ateki doku. Kola gana ni mulirwa nawe. Na abantu webe njini abali ya wakwalu ya kubu zandi. Wabana abantu ba wakanga siba silamu abagulide. Hei abagulide. Ingoye bulichimu jona. Kwa sata abagulide haramu. Mwengi. Hei. Hei msigenda okay. Kwaleji. Abagulide. Abagulide. Dokita unagamba salamu aleku mweba yu program. Dokita. Mwema yu salamu ya laba aba Ethiopia nga bayi mbira muziki tigwe. Badofu baduku muziki. Kasara. Nabalika. Na gali kuli kao miyendi. Mwili bantu bayi na idi ya we. Insanyuka ya. Insanyuka ya we. Mbareke. Ngora umora abagoba mu. Nagaba mbafeko. Mu muziki tigwe njini. Muziki tigwe. Le kuli kao miyendi. Dokita salamu aleku mweba yu program. Dokita.
Ona agamba nti Dokita weekend tumaliza bammemba ba Paalamenti twabalabye nga bambadde enkofiira zaffe ez'obusiraamu ne bakola effujjo lyonna mu Paalamenti ekiwa ekifaananyi eri abantu abalala nti abo babadde basiraamu mu ngeri y'okunyooma akabonero kaffe ak'obusiraamu ak'enkofiira. Dokita, ekikolwa ekyo okyogerako ki? Abambadde enkofiira zaffe ez'obusiraamu. Mujje wa Kajanja, mumbuulire bali abamala omujunga wano era gyakoma ddi? Enkofiira zaffe Kajanja? Omujunga gyakoma 40s 1905. Nga bani abazambala? Nkaaga bakitaffe. Abasiraamu? Nkaaga, Nibo bivaamu. Bagirekera ddala emijunga. Tetukyagyambala? Tetukyagyambala. Mwesiba ku bintu ebitajja. Kakati mufe ky'okwebaza Allah nti emijunga gyammwe gikomyewo. Bamwe ba Paalamenti bagyambadde? Bagyambadde. Girina mu hawusi. Giri mu Paalamenti. Ale ng'ofuma buvumi onyiga bunyizi. Batyobodde akabonero kaffe ak'obusiraamu. Tewona katyobola. In fact singa Uganda yonna eyambadde. Ku ky'oyagala. Singa Uganda yonna todde salaamu. N'atali musiraamu atole salaamu. Ekyo ky'oyagala. Kyetwagala. Ekyo kibaita cultural imperialism. Culture imperialism y'obusiraamu. Eyingidde house, eyingidde Paalamenti. Bagyambadde. Netwalayo sepeolo yo kati bakugobeyo. Okirabye? Ng'omusiraamu tulina kusanyuka busanyusi nti bambadde enkofiira yaffe y'obusiraamu. Ate bwe tumuzambadde, leka bazambale enkofiira. Ekyo kimu ky'okubiri. Kalicho kati Tanzania national dress eyina okubaako enkofiira ng'eyo eyiyo. Atali musiraamu musiraamu? Era Nyerere yazambalanga ku mikolo gyabwe. Bona zibambala ne kalicho. Kyakali buwango bwabwe bambala kofiira. Emijunga gyaffe gyasigadde Morocco ne Tunisia maybe ne Libya awo. Emijunga gyegiruwa yeye enkofiira emyufu ng'erina n'akantu kano akabulaaka akalebeeta. Ogwe mujunga edda bagiwanga bagiwitanga basukaali. Nabasajja ba Kabaka basajja bakulu bagyambalanga. N'olwekyo ekyokugamba nti ekyo kyammwe kigiri kweshonebo. Enkofiira sikyambala kyaffe kya busiraamu. Hatta n'ekitambala ky'abamaseeka ti temukyabisiba kati. Kati baana abisiba ne babitwala mu Paalamenti nga muyomba. Atali musiraamu asobola okwambala enkofiira ng'egyo. Kati tebazambadde. Abatanyumya abatavudde. Ako kabonero kaffe. Banange mutegeere. Gwe musiraamu okwata omudaali. Mutegeere, mutegeere ensi gy'ekola ki. Mumanye. Nti kalicha z'abantu ngeri gye zitambula mujjewo obujinga mujjewo ki obutamanya nkugambye nti Tanzania national dress yaabwe nkofiira obuli musiraamu oba tokola ki oba toli nkugambye nti emijunga wano twagivaako ne mu nsi z'abasiraamu zonna giri eno Morocco waguru ne Libya ne Tunisia. Jasigara. Bananyini gy'abataka bagireeta bibasobola okugisuula. Bwe yamala enkofiira eyo ng'eri Istanbul ettaka gibuvuddeko emabega ng'otoola $5,000 eza dola fine oba nga bakusiba. Tirwaki? Bagigoba. Kiki yabakola ki? Tebagyagala? Obufuzi musiraamu nnyo tebagyagala. Ne oyina okwebaza Katonda nti enkofiira zaabwe zigenze ewa? Zigenze mu Paalamenti. Paalamenti. Bazambadde kifuba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kati gwe ayagala okusaasaanya eddiini ekyo ky'okola. Abantu baleke batwale salaamu ku radio, ku TV. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuun. Kuli abatali basiraamu. Ayogera obulungi okusinga n'abasiraamu. Kitunyiriza ddala avudde. Ayogera otya inna lillahi wa inna ilayhi. Oba bakutumanyi kyaffe kyawe. Amakulu gaakyo oba kitategeera. Twava wa Katonda era gye tugenda okudda. Kikitegeeza. Naye waliwo atava wa Katonda. Tumanyi oluwalabu lwaffe lw'abasiraamu. Nalo lwamwe? Lwaffe. Kakati ate abasodokisi b'emisiri boogera ki? Abanaswala abakatoliki b'e Lebanon boogera ki? Kubanga salaamu nakyo eroogera okwaba emirembe. Allah bamwogera, Rasulu bamwogera, salaamu bazoogera. Buli kintu kyonna kikwata ku tawhidi kye bakozesa. So what are you going to say? Abatali basiraamu e Lebanon? Zikari. Zibasoma zenyini. Zibasoma zikari zaabwe ne bazita zikari. Bali bananyini lulimi lwabwe.
kituma yu oluwalabu uluwafiru wabasira elata ni musilamu na jia ukusomu oluwalabu bamu goba eh dulimi uluwafiru wabasiramu ya nunyeji katimu mwuru manyi tuiga luigi mwuru manyi tuiga luigi katimu na wasasiri na hei hivyo nabutasoma bulungi vintu hei mugenda mloza bantu waja kusoma waja kutegira bano baulabuli zinga baseka bogera na bwoni wakora chini ni wakora fatuwa na hivyo yonu ni dini dani dini yusuru dini nyangu wala ni ushada dina ila galabahu kujina gizako kuzitoye dini ni jamulima atali musayambu agamba kwa afiwa naka ina adindawa ina ila ila juhu chitu chitu sinte chinyizi ngu msila agambi echi ina adindahi ntufena tuliwa katona wa ina adindahi ila jari jitudda rajuuna kata ucha aile mbyeche ayukitu uruwala burofi ata imsalamu atote salamu watela billahi lazim salamu siyamu salamu msalamu wajisagawo nyeja jawan nabi abu ntualibia tolanga salamu na wana swala watolanga salamu peace be upon you uchitegeza salamu alaikum bible salamu siyamu siyamu buli mutuye na wadewa jikwa Baiburi, ya lagira salamu. Minembe jamu kama jikarekumu. Ela tabe la bishofu mtufu wa marilize chintu na tagamba peace be upon you. Salamu alaikum. Chichitegeza kariba wala wala wanaswara wali emisi. Wala gamba salamu alaikum. Wataliba salamu. Wataliba salamu. Ela buli mtu wana singa gina tora salamu. Singe senu chayina wimashikile. Nsobu. Nabi sallamu salamu ya gamba afishu salamu bainakum. Anti faba salamu. Musa asanyi. Faba salamu. Kajicheta gandariru. Era abantu bo Madina twali yogera na bwo muslimu batari muslimu wabula nga mazemu tolera salamu atali muslimu atali muslimu yes hadisi eri ya salamu alaikum ojijukira abayuda bagamba nga rumbe rubere kugwe ojabulam kiba kitegeza ki rumbe aha kakati ochava kuki kuva ku salamu entofu nada kuki chikutegeza nabwo bamtolera salamu doctor tukwe yanziza nyo olwalero ofundikide ekintu ofundikide programu zonna zozo tusomesa programu y'olwalero ajibaddeko loza tuganyuddwa tuyize ensonga nyingi nyo ng'omusiraamu ezikwatako zootekeddwa okumanya tetugenda kusukka wano obudde bulabikanga butuweddeko twongera kwebaza yenna gwe tutambudde naye mu programu y'olwalero bwetyo bwe tutambudde ne Dr. Naskalisa ensonga zaakoonyeeko zensubira nti toyomba buyombi towakana buwakanyi Dr. Bulikyayogera akyogera nga akiinako obukakafu yakisoma akiinako obumanyirivu ku nsonga eyo kujjako ng'olina ekyawukanako ne Dr. naawe ng'okyogera usiraamu abatulaba oba abatusomako mu social medias nabo nebasobola okubeera nti baganyulwa mu bigambo byo naye si kuyomba buyombi kwogera bigambo bitasaana Dr. tukweyanziza nnyo programu yaffe jituna damu kola tuja kuba tuyingide bili 18 insha Allah wiki jasaba Allah tuwe obulamu obulungi dokita kisemba yo kyosibuza kisemba yo ngamba bantu bafe mu bisera nge kino mfuche okuvuma bali bye bakola mu basomere surat Maryam atali basira mu basomere ki surat Maryam tuwali iraji somye na walwa banaswara emitima jabo ni kitagonda Tawulini, wafuri ya mnefi maria mtumulina. Tumuwe chitiwa. Tumanyi ya zara Yesu matayina tata uwe. Tumanyi ya kora wati ne wati. Ere ya saranga. Tawulini, baburi le. Evya magaro isa vya kora tuvilina. Baburi le. Ntie nabiyo kaya tumi wanga mtu. Isa. Isa. Tawulini, baburi le. Ibuwema tuvu. Chijabasa nisogu maati nafe tuvilina. Yes. Haa? Nego sebo novu mabuli chikaru na chibisi. Nebi kuwata kona vitu wa kuwata kuu. Gunonyinga, okusinga njimba na njini vyo. Vyo nitu vya chikaji. Mbivemu. Sawa Allah subhanahu wa ta'ala atulunga mi atuobu silamu wenyini. Oburunji. Obujo tutu sama soka Allah subhanahu wa ta'ala anga tusimindua. Tetukenda kusuka wano. Mbadde kasuja saidi saidi. Okubatu sako programu eno. Huza Dr. Kalisa. Haberu haa matuja. Inakuza fumuzima nye. Waliyo kaji. Ngasatu murumu. Watariba Ruhama. Watariba Ruhama. T
Tetujja mwete mulina bikujuko mulina byamwe utugobye yo situmagobye ndiri openi okay subhanakallah wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.